Ugandan lifestyle, we were in your joke, Saganyan, there was your manual. Gabri Joe, Twitter Mukon, Sigan, and Akuseka Afe, Nava came with songs at Ramuridam Gom Nadin, Omriwemio, Gom to Nuziwen song as Okunsi. Of Namacho can be Gambovie, Nobako may be Cho moving on Nacho, no Congo Gazia, Kokuba Navasaja, Babylon and see by Jimmy to Singapore. Sheikh Umar Nkwani is a nurse and a sip. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Okay. Nange nesimi okwega takumukutu guno kwa Uganda lifestyle. Amanya nidobo zi Sheikh Umar umiso miweduo kwe nansana. Okay. Mastowa kuungabo stage. Akaru, akatrendinga. Katrendinga. Buli chisea, wevuza. Buli muze guli wamwe. Buli muze omubi guli wafewe wa chituwala wetu. Na hika kati gomulabi ya Uganda lifestyle okankubuse. Hey. Sinti buli muze omubi guli wafewe. Wabula, kana akaru. Katrending okubeera nti kamanyi kayimiridde kaba tutumufu mu gwanga bonna mariachi amote pasta bugembe ba nibona abanene bonna bali kuno kakati Uganda waffe weri boyimirira ku mukutungu ekifenge ekyo ng'oli mu kulembezo beki boyimirira mu kifo kyonna ng'olo otandise okusituka kyebalina okukola tebogera birungi byokoze bakuba maji mavundu Baroza anti baba kukakanya so baba kusitula busituzi naye songa lwachi basituka so Sheikh Umar Uganda mufuna ku namba y'simu eri 0752912149 oba 0703513704 gwatagala Sheikh Umar esimu eyo gitereke we na malira bino ogenda kubonja gadda atono onye we jijanga tojiraba sangibwa nansa na masito wako ngaba stage makagange seka ensonga yange eri emu bapiri. Naam. O isauta obintu bya dini bino byenge do tabuka. Juzi bana dini wabawulira mbaga tubagulira makerezia. Naam. Atukudeo. E South Africa, eh wa the pastor mara. Sebe buze uchi na pastor bano lachi bo befulo kwera special. Pastor agenda agama batuze South Africa. Yeah. Ndi bamunonyeze sente. Emilioni bina. Yeah. Agende mugeyena. Atiria kaka corona jukire ko South Africa kona so sobonji sobonji tega milioni yevi agenda taka uka seka ba mubana dini mutuberede sinai alhamdulillah rabbil alamin eno ngena kubagamba olwalero mulabi wa mukutu guno wegana lifestyle ntibuka gwa dalu mulabi wa Uganda lifestyle okay buka mubana dini twayingirirwa abafere banki ngana we berimbi kama kitulubali abana dini kati kiri joli okwebelera mu nobongo obo okumanya nti ono simu naddini obono mu naddini obongo obo bwe buyino okukwabulira ne bukunyiko bane bukubulula yeah. Soka nawo otule webuze ti fenna tuli bantu because feba naddini tuli bantu nganze bwe ndigwanga gole wasa Emmanuel ekintu sukulumyako kuve ebyenjawe Nze nasoma bintu bya Katonda bikwatagana na Katonda. Nze nasoma technology. Aha. Naye omuntu bwabeeranga muntu munnonga gwe. Nga n'abalwanyisa obulwadde obwo abasawo babulwanyisizza bwe balemye okutegeera. Gwe ng'ojogamba abantu nti munsondere miliyoni bina nyende ntwala akawuka kano mugeyena nkatire yeyo. Enne ekyo kitegeeza ki? First of all, obongo kibusoko kuweereza. Tumusajjo oyo muferi. Yes. Noddaka emabega omunaddiini ono gwe twalina abantu baffe betubadde nabo banaddiini muno mu Uganda emabega eri tubaddeko emabega eri gye tubaddeko tubadde n'omulamu ogugamba nti eddiini eno business oba si business nkibuuza gwe business si business eddiini abantu abagifuula business beba n'abaferi abajerimbikamu nga bazze kunoonya byabwe si bya Katonda era omuntu yavaayo ko abamwabwe ne babatugamba bannange church is a business mwami gachogera lunye ne bamuwakanya naye babadde eri ne babaita ne babagamba abange ekimu eky'ekkumi mukiteeke ku simu kubanga kutomenayo munaayita kukireeta mukyanguye bangi muli eyo nga mulaba nammwe muzimbye zi chachi zikereziya emizikiti mugizimbidde emyaka kkumi naye ng'omuzikiti ogwo oba kereziya eyo mwali bakugizimbira emiliyoni asatu mwakasonda miliyoni lukaga tegwanga nyo kakati yawo soko manye church is a business oba si business kati ono yagambya miliyoni binanza agala kambanyagerwa mpaka okukubanyagerwa mpaka kubanga gwe yalabete babuka kubanga
abayetere ekimu ekiweebwayo simanye ekiweebwayo ekyekkumi n'abagamba muzimbe ekyaki waliwo eyabagamba mugule emigaati omulala n'abagamba kakati mugule nga akadomola k'amazzi era byonna abalala muceere abalala mugire bwe muti olwaleero obulamu bwo kwebeereramu tetugambye nti Katonda mubi naye gwe kwebeereramu ng'otambulira mu bifo mu bantu oba bakatonda nga osooka basengejja olwaleero ng'otuula mu maaso ga Sheuma sooka otunuulire byakola byengenda okukolako kuba omuntu bwajjana kutuula mu maaso Sheuma nzize kunsomera dduwa nze mmanyi nti omuntu omugezi aba akupima ankozeeko ki aŋŋamba biki seeka umalo nzize kusomera dduwa ate nkutuma enjiibwa kati enjiibwa ekwataganira wa nedduwa gyengenda okusomera bali bagamba bulijjo mwana tuli n'omusanga nga asibye endiga kukulwayi ajiwala abanya ajitwala ojitwala abanjitwala baseeka kunsomera dduwa atwala ente kiki njitwala baseeka kunsomera dduwa ne bamutuma eddiba lya timba kiki eddiba lya timba ogenda ddijjawa tuleetere wano engo enseera eterigombangako ekwatikako ng'ojagazaki ngenda kusomera dduwa simanyi ngenda kusaba kati biba byonna bikolebwa abantu abafere eno mu ddiini yaffe omusajja oyo mukkirize mugaane nze lwakuba nti gavumenti zaawukana ate ziyina ne constitution zizaazo naye oyo omusajja abadde asaana kukwata ne bamuteeka eruzira oba mukomera mu luzira weeyo gyali ne bamwerabirira ddala ne bamuviirako ddala awuddisa abantu ababbalwa mpaka baganye okubabba ababbalwa mpaka ba muluzungu bakyogera batya okunyaga omuntu olw'empaka so bannange mwebereremu temukyawa bannaddiini naye tulina mu bannaddiini mulimu binaddiini bannaddiini tulinamu binaddiini ebyenoonyeza ebyabyo kati mwebereremu temukyawa bannaddiini bati omutwe gwo gwe gwina okukwabulira kwegamufuzi omulazo kasengejje sekosengejje byogenda okwogera sokosengejje eri omusumba oba nadini wo byakugamba kati mujja okubuza kibuzo kuno sikulumba nkazokera disclaimer lwaki embeera eno erabikira nnyo mubasumba babalokole lwaki towulirako muntu musiraamu oba mukatuliki oba muprotestant nti yavuddeyo n'asaba abagoberezi bemiliyoni bina era owulira abalokole abo bapasita balina kyajalo ki ku nsi gwe kyewabalabamu olwaliro abazungu be bantu abasooka okubuuka mu bwongo bwabwe Katonda yabatonda nga IQ yaabwe eri wala nnyo omuzungu bino byonna bye tugendamu ebyobufuzi ababbi abatubba bino abatubba n'amagezi ge bakozesa abazungu bagakozesa ky'ova olaba nti abazungu abo be baleeta obulokole bwasookera waabwe era be babuleeta kuno bo baazuula nga ye bizinensi gy'oyitiramu okubba omuntu nasigala nga akubuuzaako mukwatagana mu ngalo naye ng'ate omubba okitegeera kati eddiini lwaki erabikiramu nnyo lwaki ddiini bulokole yesinza okulabikiramu abo nti abasajja bali abazungu babbi mu bufere bwabwe be baleeta eddiini eyo bulokole neeno nabo ate eddiini yabalokola nti bwe yali ejja yafaanananga abasajja be bateekawo boodabooda oba abatakisi ng'alemeddwa obufumbo alemeddwa ewaka abadde nti omuntu agenda kuvuga booda abo abasinga obungi babadde banyubanjaga badde bakubi ba butayimbwa butayimbwa bugaanye ng'agula booda bamugulidde atunze ettaka ly'abazadde b'ebijja byewaabwe n'agula booda n'avuga ezo booda zemulaba era kiwerekera kiri mbalokole bannaffe lwaki eddiini eyo nti goberera majorite y'abasumba abasinga obungi naddala muno mu Uganda omwaffe babadde bazanyi bazaala bakubi bannago banyakuzi ekyo nkyogera nga tunudde mu kamera za lifestyle tunuulire omusumba wo akusumba olabe yali akola ki baali basamize baali bannakuzi ba busawo baali bakanika masimu baali bakubi ba butayimbwa kaakati olwaleero omusumba wo gwe mukolera akakuukuulu so nabagambye bino byenjogera sirumba nnyo naye nkugamba gwe newebereraba senga jy omusumba wo gw'olina bebakera ne bagakyakiziggulwe
Nemuleka na kati cha nemukube nduru kati cha kizigulwe era kati bezibezi gaddo mufunira muchi mu Qur'an tuinamo aye gama tiva inna katarahu fa innahu yaraka wa inna katarahu fa innahu yaraka ne wankuba deto mulaba mazima yakulaba ne wera mu dilo lyo kubetendo katonda akulaba ne wankuba deto mulaba sinzi zawo oli kafache musinzi zawo abafe byabate lino getendo nawe ngara wali muchayi baina ye byabo bidala byabagala nze zujukira dana linchali kato tata wanga yanyumiza waliwo chache yali walinga kulubagale kulubiri side iyo bayali chache ki naye nga bulina kulaba byadde yo kuluside iyo chiro overnight nga bakera kulonda pick up ya condoms obupira pick up number abuteka nga mazi chichi nange sese manyi naye nga basuze mu overnight kakati ebintu banange mugenderere nye bito byo sibalumbye nnyo mikwano janga abasumba banji atemba agala nnyo naye mwesotinge banange edini yamwe oba ekitiibwa kyamwe kyasensirwa namujinga ate muterwaneko akisanye onze uli omusajja yali awo namulabako ku social media nga akutte simu akubira katonda simu Allo! Ye God! Ogambi onape milioni mmeka bibiri. Onagwamu gamba okumwa milioni bibiri. Alimu kumuno onabigere. Mwakomba kubigere liyo musumboyo. Afuno mukisa. Can you imagine? Walo nejuzi ya gwenawe laku social media yoko. Ya. Akena kumye sabane soda bulunako. Buluweja kuchaji. Oino kunyogule chupa soda meka? Biri. Tozi nywa? Agenda ziku fikirida. Buli lunako. Nenga soda mkula mkantini. Tobira ba. Kati abo Luganda mweberere mumbunze bwenkombe ebigere bya gundi nyenda kugira oli Yesu tebamukomba bigere bamunaza bigere ate Yesu ye yanaza sio siye ye yanaza abantu ye yanaza abantu abana bafetu fetu banaza nako ate kati abafe abamwe mu mujate mu munaza abafumba bamwe bigere mu bikomba bukombe mu mufune mekisa mukomba kungato mweberere mu abagalwa balu oyese kawo mali kuyogera na lifestyle oyo nyoko ngo tugobeza